Ayi Kakoza nga munansi wa Japan chokanga yafumbira mna Uganda Abdul Kakoza ngona atero kweita Fred Opoloti yali agenze Japan okubaka emirimu gyakola munsira kino yatulugunya omukazi ono kigambibwa nti yamuwasiza bweru bweggwanga lino nasooka namulekayo naleeta abaana ababiri abakulu naye oluvannyuma omukyala namugoberera n'akaana akato ne basooka ne babeera namwaya ezana kati babadde babeera ne taata wa Kakoza ne maama wa Kakoza. Aya gamba nti basinkana ne Kakoza ya Japani ne yafumbirigana mu bufumbo butuku ve Japani kyokolva nyuma Kakoza navyo nakoma mu Uganda n'abaana babiri babiri era omukazi naye n'agoberera nga basooka kubeera zana kyokolva nyuma ne bavaayo ne badda mahaga abazadde ba Kakoza agasangibwa enkumbi omukazi gy'agamba nti bamulabiza ennaku ne bakamala. Naye omukyala ono agamba nti afunye omuntu bamutulugunyiza nnyo nti omusajja tamulabirira tamuwa mmere y'abaana oluusi babalisa leftovers n'amubonyabonya tayaga ave mu nyumba kwekubira enduulu ku Mujapani oba akulira Abajapani chairman w'Abajapani ayagenze n'amulisicuwinga. Adumira Poliisi y'Entebbe Godfrey Nsimba ategeezezza nti batandise dda omuyigo gwabwe okukwata Kakoza asobole okwennyonnyolako ku misango esatu okuli ogw'okukweka omuntu okumutulugunya wamu n'okulemererwa okuwa abaana obuyambi ssaako ne mukyala we. Bawo omukyala ono singa tumufuna singa poliisi ajja kuvunaanyizibwa ebintu bisatu. Sente waba Japani abali mu Uganda Ashushi Wada ategeeza nti waliwo munnabo mu Japani agenda okujiranga labira omukazi ono n'abaana be okumala ekiseera ekitono oluvannyuma mutiki wamuzeye Japani. Unfortunately she doesn't have enough to travel back to Japan, so our association is going to arrange her needs and we want to make sure that she go back to Japan with her children safely. Kigongo Sebalamu, yakusakidde eggulire eno ku lwa Bukedde TV1.